الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه غر الميامين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تنزا الله سيدكم بك محمد صلى الله عليه وسلم إبا الصحابة نبي نيومي naba bagoberera obuufu omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yatambulirako okutuukira ddala ku ssaawa ya leero. Oduba Allah abwekitu tulina okwejjukanya nga bwe liri nkiteeka okuva mu kitabo kya Allahu tabaraka taala. Allah atukubiriza okwejjukanya tutambulira mu bulamu buno obw'ensi, naye omwana Adamu atambulira mu bikemu ebikome bingi n'ebisiŋŋana, mulimu ky'olaba nga kiri wansi wa kinnaakyo ate ne wabaawo ekiri waggulu wa kinnaakyo. Na mu mbeera eyo njagadde tubeere nti tweyigiriza ku kikeme ekisingira ddala okubeera nti kibi nnyo oba kibeera nti kizito nnyo eri omwana Adamu ng'aba teyeegendereza, ayinza okubeera nti akola ki? Alemererwa nasisinkana Allahu tabaraka taala nga teyeetonze. Allah nabeera nti amubonereza ensonga nti ebibonerezo bya Allahu tabaraka taala shadidi, bizito, alim, biruma, muhin, bikakanya. Nabwe kityo njagala twejjukanye ekikemo ekyo kyekikemo ky'abakyala. Oyinza okusanga omusajja nga musajja muggumivu mu ddiini, omusajja asaala ettaano, musajja awaayo alafuva n'okubeera nti akola emirimu emirungi, n'ekikemo eky'omukyala we kijja biri byonna byonna n'abeera nti abyerabira, n'abeera nti kyatunuulidde, neerabira Allahu tabaraka taala, n'abeera nti agwa mu katego. Si bigambo byange, si nze nfuula ekikemo ky'abakyala okubeera nti kikemo kya waggulu nnyo, naye mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ategeeza ng'atugamba mu hadiisi era gye tugenda okuba nti gwe musomo gaffe omukulu, qaala sallallahu alaihi wasallama ma taraktu badi fitina adaru ala rijali min fitinati nisa. Omusajja omusanga nga munywevu mu ddiini naye ekikemo eky'omukyala we kijja n'abeera nti alemererwa, mbaka yayogedde. Nammwe mukiraba mulamu mirimu agikola bulungi, sirese kikemo oluvannyuma lwange kizito ku basajja nga kigenda bakosa nnyo mu mbeera zonna, aspects zonna zonna ez'obulamu nga kigenda kubeera nti bakosa socially nga mu society omukyala muzibu olw'embeera ze n'enneeyisa ze, beera nti omuntu alemererwa n'abeera nti agwa mu katego konna k'ayinza okubeera nti amukoze ki, amuteze. Sente bazitwalanga we baagala nga bazikuggyamu najja mu maaso go n'ofuuka omulalu n'obeera nga sente omuwanga bw'oyagala bukyammeka n'omuwasa agaa tolina kalungi ke wali onkoledde. Fitina nnene owulira ng'omutima guggwawo naye tewaba kyakkola, mpaka agambye sirese luvannyuma lwange kikemo nga kigenda kukosa abakya, kigenda kukosa omulembe gwange guno singira ddala abasajja, kigenda kukosa nnyo ila fitinati nisa, fitinati nisa kikemo ky'abakyala. Abakyala tubeere nitwegendereza, tubeere nitwekuuma, mbaka Muhammad sallama yatuwa eddagala ly'okubeera nti abatannawasa fa alaikum bisiyam, mubeere nti mukola ki? Musiiba, olw'ensonga nti okusiiba kukkakkanya obwagazi bw'omuntu n'amaaso g'omuntu ne gabeera nti gakola kigakkakkana. Naye yenna yenna aba asobodde okubeera nti afunye obusobozi, omubaka amukubiriza ekisinga okubeera nti kituufu, okubeera nti awasa. Beebaza okubeera nti muwuliriza etteeka eryo era mbasaba okubeera nti muliteeka mu nkola era mubeere nti mwewala ebiyinza okubeereetera obuzibu nga bwe tukitegedde nti abakyala be basinga okubeera naye oli ku mulimu osaagasaaga ga tusaaga mu busaazi oluvaamu nga mutuuka ku mbeera etayinza kusanyusa Allahu tabaraka taala. Beebaliza ddala. Assalamu alaikum warahmatullahi.